akalulu botunulira mu bitundu ebisingo bungi mu gwanga akalulu kata de bulungi ne wankubadde nga waliwo wabaddewo okusika omuguwa mu bitundu ebimu ng'abamu bakala okuwakanya ekiragiro omukulembeze w'eggwanga ate nga ekiyamani w'ekibiina kye yataddewo naye nga byonna bigenze okugwa nga okulonda kugenze bulungi okuggyako mu bitundu ebimu nga Bukono constituency Namutumba gye twawulidde nti abantu baalwanye I think this is Kiguru Kiguru tulinayo omu abateesimbyewo eyafunye akabenje n'afa bakyawuliriza akabenje kavudde ku ki naye ng'okutwalira kamu okulonda kubadde kulungi nze kenyini kama kogera mbali mu bitundu by'Eteeso nga balonzi abasinga ate bo bakala kya kusimba layini simanyi engeri gye kigenda okutukosa okulonda okunaddako kubanga kwo okulonda okw'abantu bonna si kwa layini naye ate kuno abantu basanyukidde ennyo okulonda okwa layini.